wano mu parliament. Wagambye dat soke mchachi. Tusoke mchachi. Kale tusoke mchachi. Kale. I think honorable by Bargahare. Bana mubwe kwate mu ministry mubera mbaita permanent secretary oyinzo kwewangulira. Oh. Ebili mubwe ji. Ne afunye ku secretary ne nakola ebintu bimeka akambere wano kwa bansasula bulungi. Ane wali okola ugatawo. Sabola gata muri mugwanga. Obebe ya finance abikukwasa. Olaba we bagamba mbwatele doge na travelinga mwezi nga nakava muri ivu bananzikirizo ku anti minister abatambula. Tujja kulabye ngeri. Eh musobola okundeka. Tujja kulabye ngeri. Mumpisawo nga kansu somuko. TV tujja kusembereza. Nga nkolera we. Enja kola nga kula ivu. Ebiramu bya mirembe jachuka. So bakuwa bwa finance. Ndeka bakama bange te bagamba mbo ero mwana yagala nyo sente zetu mwa nyinji. Kale but Balaam is a certified minister as I speak right now. Olina kulwalero mkulu ono bamuvetinze but before we get there week Sunday ajimaze wa Pastor Ronnie we again musumba we nagenda namwe bazako nzani nzani baruga wa harwa we yachusize sati yobukubo bwa orange buli kintu kino budde bwacho zanade my ne parliament bani mwa ye yagambi agenda jambala yajire medeko yangambi don't tell me ate suti bali bambala masuti amuja mugumikiriza ya kantu kenda labi aka omusajja gwejagale nyono Ya gambye mbobero msajanga te wasoma to yambala masuti mtu aja kubuza muluzungu ngabanyoli wasomo limuga yambala bisati byo ngami ndongo otambula ne kati ya fusa minister laina kudamwe atana teriwe bachogera anti minister inakwambala mbade mayi basiba masuti nalyo katu yana ndo inzo kwambala ka t-shirt ko bulunji noka kuba bulunji chikalo leo kato manyide suti ruwo jamba de kufumba ekusiwa be kufumba kale katufune kumbera twa of course we had a conversation yabadde so happy ni yeba za katonda echo chida ga minister papago yatulondedde nti mtu ayagala katonda his excellency amanyolo ndo mtu acha katonda by the way akolege kanika akola ganika naye yes yeah so katoka tufune no conversation So president mbera mulabira wala ne kati ngenda kuba mulaba buli babalaza okumala emyaka gyonna mbera wana banga simbozza okuyingira kizibu naye okufuluma kyangu ngenda kukolera abana Uganda ate ngenda kukolera abantu kyesinga okwagala be bavubuka n'abaana so njagala tukole n'amaanyi tulabe nti tutumbula ebitone ebyaffe ate n'okunoonyeza abavubuka waffe emirimu n'okuba bangula n'okubatonderawo emirimu egy'emikono buli omu ng'asobola okweyimirizaawo so tulina okuteeka amaanyi mu okwekozesa kye tugenda okufuka singa
Sawa fefa bavubu kemvumulo. Omukulu oyo bamuwadde obwa minister as step minister for the youth and children affairs. Okitegeera. Nenze nsobola n'okubeera mu ba child ne mu ba youth. So having been appointed olunaku lwaleera abadde alina okuvetinga, you know, when the president akunoonya kasita akulonda, then chikakata ku parliament okuvetinga okubuuza ddala asaanidde.